mutulagene muwadde emiyoga. Tubagala mukisawe nga wano. Minister wa Kampala ajatimisa Kabanda ngali wamu n'omubezi we Christopher Kabuye Kyofa Togabye, meya wa Kampala Central Salimu Uhuru, saako nakulira ya face ya Ssentebe wa NRM Hajati Adija, n'abakungu abalala okuva mu NRM basinkanya abavubuka b'omu Kampala Central okuliriza ebizibu byabwe. Abavubuka bano basinzidde wano ne balopera minister ebizibu ebimu bye basinkana mu kibuga Kampala olw'okusosolebwa okususse nga bangi ku bo bammibwa emirimu mu bitongole bya gavumenti gamba ng'ekya KCCA ate emirala ne bagiwa abali ku ludda oluvuganya. Kati programu z'abavubuka naddala bawangalira mu ghetto ewaffe tezituuka. Tuka abavubuka ne tukabeeramu nga tugeze mu kampeyini ezo ne mutuweereza omutwalo mutwalo. Okumobilizing ekyalo kiramba kyamanyo mulamba n'akakiiko ko ne mutuwa mutwalo mutwalo naye nga ffe tuli mu kibiina ky'enaalebo tufune mutuzizanye kamana kyo mutamanyi naye kikyo twali tufunyemu enaalemu njagala n'okumanya eno yabayitibwa consultative nga njagala kumanya bizibu kye balina nga bo na kiki batusuubiramu nga gavumenti so nga bye njagala nga ntandika omwaka omupya sobole okulaba nti at least kino kye kigenda okutandikibwako. Minister asinzidde wano mu bavubuka ababadde basukka 14 bw'atyo n'abasuubiza okubayambako mu nteekateeka ez'enjawulo gamba ng'eza gavumenti okulaba nga nabo bejja mu nvuba. Ebintu n'ebikolebwa mu gavumenti nabo oluusi balooza nti bijja basanga ku mmeeza so tugenda kubongeramu amaanyi tulabe nti n'obukulembeze obwalondebwa bumanya responsibility yaabwe. Era tugenda batwala ekyankwanzi tubasomese omukulembeze omulungi yali badde atya baleme kwenenya gavumenti waggulu nabo beenenye nga badde obukulembeze kuba balowooza tujja kubajja tuwa nze chairman wa NRM nga tamanyi nakyateekeddwa kukola nze chairman ku kyalo naye nga tamanyi nti PDM yajjira wa ku kyalo tamanyi nti PDM yajjira muvubuka oyo aliwo. Akulira yafeesi ya Ssentebe w'ekibiina kya NRM Hajati Adija yennyamidde olw'enkola za gavumenti obutatuuka mu bavubuka bw'atyo n'ategeeza nga bw'agenda okulondoola okulaba wali obuzibu bugonjoruwe. Bala jana bagamba nti bosende tebazirabako kati atenga abakwasaganya emiyoga bagamba nti emiyoga gibunye buli wamu kati sente ani afulingani kati abavubuka twagala tubayambeko nabo batuyambe tutuuke ku nsonga eyo tunonyereze sente zaabwe wawe ziri era bwe tunaamanya awo tujaba ne ansi entuufu ey'okunnyonnyola abantu. Ono ategeezezza nti waliwo enteekateeka za gavumenti we zizingamira bw'atyo ne yeeyama okutereeza waakyama. Tebafiiriddwaho kubanga ssente eziwaweebwa oba ezirina okuyita mu parish model okutuuka ku bavubuka b'e Kampala zibulirawo oba zibbibwawa oba ani azitwala ekyo sijja sikimanyi. Ino omulimu munene nnyo okulabika nti tuteekateeka abavubuka. Abavubuka teko bateekateeka bategeere programu za gavumenti. Bategeere omuntu bwe yenyigira mu kukola ng'okolera awamu. Meya wa Kampala Central Salimu Uhuru asabye abavubuka okuba abakkakkamu n'okwenyigira mu nteekateeka za gavumenti basobole okwejja mu nvuba. Nga mmeya wammwe nja kubeera mabega wammwe okulaba at least mu kisanja kyange kya myaka etaano waliwo ekyokulabirako. Tusobola kyokka okuyamba abavubuka kwe kufuna abantu abasobola obbatuukako n'eddoboozi eryawamu erya gavumenti nga lirina ne kirireese. Oluvannyuma minisita wa Kampala abasumuluridde ettu lya ssekukkulu omubadde obukadde 5 nga kw'otadde ebyokulya omuli omuceere, sukaali n'ebirala ate ye akulira yafeesi ya pulezidenti ate ye akulira yafeesi ya Ssentebe wa NRM ekyambogo bano abawadde ente 2 nabo basobole okusanyuka.